gundi Shakibu aina ex mbu abadde atandise okukasuka fire ennaku zino. Shakibu yamulekera abaana, yamulekana lubuto, yamulekera omukwano ogutannaggwa. Maino mukwano ogutawedde guluma. Waliwo omuntu tewaliwo closure. Waliwo omuntu akuleka mu pendi. Ate nga akulage na kiti kisuse. Ate nga omukazi gwatutte naye ndowooza nga naye w'amaanyi. Alumya. Alumya. Tunuulira ng'ofa ndowooza naye ayagala okubaako obubi akasuka kasuka. Ayagala tumuyambe tutya? Of course nza kwogera kugamba Zari wanzibwako omusajja. I don't know. Being a Ugandan, like we always say, it's a full-time job. Nobody afuga Afrika, Uganda. Afuga, chimanyi nti yajifuga. Oba alimu section ya bantu gya afuga endale ya. Oba aline tundu tundu yasala ko nagamba abo sibasobola mwefuge. Kwanze ndaba Uganda, Uganda eringanga omanyi bale ka abana ba Israeli. Gundi agenano na mateke 17 nga buli omwa bakola byabwe. Kati Uganda. Where to can by the way, ego fana na mu America. Abamba kiririza mu God forbid bino bingi ndokogera boku jamu embuto za gundi and states that is wikiriza. Nebo nnasa bonsi ye mu abala kiririza mu bana bavuga akataka babagamba apana. Ba kati twatandika ddi abantu omukwano okutandika okubanga bantu bakira kumanya tubyogerako. Ate nanyiza anyiga tajjako TV. Iyo nyize nkula. Na bogera ku biki ebyo byo bibagata kugwanga chokala chaliko. Abuye dala chigwa chiti. Kakati abamuganda wa Shakibu. Yabudde nagamba mulanze nja kumaliriza. Shakibu alabika ali bize mu bufumbo bwe. Ali bize ku mukazi omweru atalina mbirizi gono kamumaliriza. Iyo yeah, anayo tabera bize kuzali okole chigwe mulimu goli nawo. Mukazi wa jamu mbili zitagoma. Bwaba zijembu bya izogoma. Bobera ne sente togo. Ne nacho nche nalaye abakazi bane esoka mwe ku menya te mbene sente. Nasanga omuchara awo ku mubara kaka ya beba minimu jawo. Ne ngali nga katulera ake akati saka bidunga atama. Shakibu taina budali bize. Omulimu bamusayininga contract ekyagendera ddala maaso era yabadde akyagukola bulungi kati mula ye n'asalawo kajjabimalirize kale ngana bakwesiba ku Shakibu. Shakibu anonere mumye obufumbo. Shakibu is living his life. Ali mbulamu buli muntu yena yabo yandagadde okubeeramu. Shakibu abantu bayagala mu P7 bajje nabo babanje boyinza okuza nti Zari ajja kuvaayo ayogere ku gwe. Zari is too big okwogera ku muntu afaananga gwe. Ngana bakwesiba ku Shakibu. Abasajja bano yasooka kuba yawukana naye yamusaba divorce eyagitulage. Tuleka nga atugamba nti alina Shakibu kyeyamutwalira ekikye kyayagala tumuwe. Ne waba ayagala divorce ku lwa Shakibu nze divorce njimuwadde. Tofiira ku mwana wa muntu kubanga in the first place mimi tebamuzaala ne Shakibu. Ate yayitamanyi nti ali musanga. Neewuunya n'omusajja abeera n'omukyalo omufumbo naye nga talina omusajja omala gw'afiirako. Bwabanga mu butuufu asaba divorce. Obufumbo bwalimu bwazaliddemu abaana balimu yabuyingiramu ate nga temufumbo eno. Ki ekikulemeza ku Shakibu gw'otalinamu wadde omwana? Lwaki totulaga nnyo eno gye wava nabo baakuwa divorce? Kitegeeza naawe w'oli oli illegally married kubanga tonabakuddiza abasajja bali abala mahari bagaabwe gwe watwala. This time sigenda kugamba nti mimi simumanyi nga bwe nagamba nti abantu abamu sibamanyi. Leero ngenda kubeera very positive about mimi olw'ensonga nti mimi ayinza okubanga yaliyo oba yaliyo. Nga yaliye mabega nyenyenyenyo. Botunulira period eyo. Mimi ne Shakibu jebeyagaliramu ya mabega nyo. Ewa otunula kati Shakibu bwafaanana. Nakafaananyi mimi ka postinga. Siye Shakibu oli. Kitegeeza waliwo bebanga dene. Waliwo gap nene nyo. Okuba nti esawa zino achavaayo. Ayogere ku bintu ebya mabega. Kati eky'okubanga avaayo kati njagala okusooka okubuuza mimi. Walabanga alaba egundi eno. Mimi esawa zino alina abaana bwe mbasoogedde bubi mukaaga. Abaana babiri abasooka ba mwami mulala. Okay. N'omulalawo wa mwami mulala. N'abaana abato babiri balina ba mwami mulala. Shakibu tamina ku mwana. Tamina mu mwana. Kashinjagala okubuuza mimi. Nga nana bakwesiba ku Shakibu. Abasajja bano yasooka kuba yawukana naye. Yamusaba divorce eyagitulage. N'owookubiri yaddaka onazaala omulala omwana omulala. Yamusaba divorce naye agitulage. N'ababiri abasembyeyo nabo kati right now gy'afumbi kuba kati kale katubala abasajja basatu emabega. Okay. Nabo alina divorce zaabwe zagenda like nti abasaba atulaga oba yeekutte ku Shakibu olw'okuba nti amulaba nti kati bw'alinnya nnyo.
omusajja nakulekawo nozaala omwana asooka ejo kiba myaka emeka emeka neyongera owokubiri okyalinze olinda bwozaala Shakibu amuyise kiki kati saa ze bagamba Shakibu yafudde mimi agenda kubeerawo ani agenda omusayininga divorce bwoba olina kyobanja Shakibu oyagala divorce nze njikuwadde bwabanga Zari yakuluma ate eririga ndala nnyo ekyo kite as simple as that tumwogeddeko ekimala tetukuzzaako ngalo wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ye, walimu mwami wanangame nti ngambira hafi mama Shiba kwa Dubai Shopping Village ya kutumide. Oh, naenza nyo mama Shiba. Nyange kutumide. Kakati, waba Shakibu ina exa ina wana mukaga. Na Shakibu si waliru. Kati Shakibu wayo kana nizari zenda ina wana ameka. Neda, gotuogera ku, yali ne Shakibu nga luta ina mwana. Neba ukana. Ne, ya ina yoba satu before he met. She met Shakibu. Kaya Shakibu haba. Shakibu haingirira ote ya Zara yo mwabu wafumbo ye Shakibu. Hey. Mkazi ye na. Nereka Shakibu wa manio. Taneka mjulisi. Neda. Hey. Afugazi muyini tagala puno po automatic wangu. Nereka mkazi waba na basato kumanyo. Ya kunde kuwa mkago njimia waba satu. Kwa soko loweze kumkazi waba na basato. Mwana wu. Mkaga soko mbili. Tuzo keleri kale nga chali na mutoko. Achali mutoko. Abana basatoba manyi. Nga ya kamaliza echa guli sina msasua school fees. Guni ya ino wosi. Alika nukono onye mudaipa. Alika msajja mukozi wa mirimu. You know us women, Bambi, we need men who can be there for us. Neba tuwagalira abana. Ewe unabi chari ya. Inaanze nyagala okuwa ekitibwa musajja ngo olina omukyala ina abana nga basatu sibabu. Mwemwetaga mudali simwe wachi bajiwawa bana abalwana. Then nature ala wanu chefunyemu eri abana abawala kamba bulireko. Kino tuchifune nga kya kuyiga. Omwana omulenzi ewapwi aba mwana mulenzi atibali be bamuzala bali banyina. Gwabalaga oba mukadde nga we mu claiming anti Zari oba mubinga mukadde kye kifuna Zari omukadde mene mukadde ba face. Jiba myako mtu abakula era. Myaka anya ina birth certificate ye. Mumanyi chuba Zari ya soka ya fa. Tuina redu. Then, bobanga mwauka. Omayi tutela. Usually baje bafibaba irababi. Baba kade. Baina bote bali bedako balungi. Which is okay. Na ye, mungeri yonene baba kuyua kama tane baganywa. Saidi yomwana omulenzi. Gwabalaga. Yaliko. Mugenda na ye. Era mwanyina wa Shakibu wa yogede bulu nye. Bigamu ya yogede binadi yogede. Tuweso nyewe, tuwa kowa, tutei. Ani rest in peace wa inasenga wa fineo linga ajubisa. Oh, mchara wa msansu kulaba. Oh. Umaitu wako gira koko lina mtiapa. Mzondaba, kastanchi mara nomulenzi we papa. Wale wa senga. Sisobula. Mbuna ya mana bala, mwe kufamileza abana abalenzi. Tebabali yuko. Ne oba wazala yo omwana. The least you can do is be respectful. Jaja omwana bayagala ku mwana mumulage. Balamu bo basengabe batata baba tobagala omulabako. Na yebyo mutogerereko naye. Nga yalaga yo mugole. Yo wasting your time. Oba omayi wali omuntu walabanga alemeza lemeza amuko. Wali omuntu akutwalira ekintu nga okyoyagala. Yey. Shakibu ainzo okubanga ayinabi yatwale byomukyala byayagala. Nebi kimawoolo agazi. Olutambula mu ba celebrities. Ewasa na comeback seeding.